tujja bakoze obulumbaganyi ku Uganda bakulonga bakyali ku mitima gy'abantu akolera mu bifo ewaakolebwa obulumbaganyi buno n'ebyo ebiriraanyeewo olw'engeri gyebyasesebbulwamu kumpi butalikawo kantu na kamu oluguudo olugenda ku palamenti oba luyite Parliamentary Avenue Bbomu ey'okubiri we yabwatukira yasesebbula buli kantu akaali okumpi omuli emmotoka pikipiki n'abantu abaali okumpi era ebizimbe engala gya kyembazi yafeesi ya kalisoliso wa gavumenti baaka ya abusa n'ebifo ebirala byonna byakosebwa bweru ne munda era wadde nga poliisi ebaguddewo tebasobodde kukola olwaleero. Ofiisi zaffe zonna ezitunudde side ya Bbomu zonna mpaka ku floor y'omusanvu ndoza n'ey'omunaana zonna zaafunyemu okubeera nga glasses zonna zimenyeka era ne zigwa mu office. So abantu era tebasobola kubeera nga leero nti tulina ekyamaanyi kye tusobola okukola kubanga era abantu bakyatya. Abantu abali mu kifo kino nga Bbomu ebwatuka balunyumya nga lutabaalo wakati mu kwebaza omutonzi eyabasobozesezza okusimattuka obulumbaganyi buno. Waliwo boda yali awo ne tumukwatakwata abaaliwo babiri. Wolo patu yali wali eri tumuteekako ono mali ya gudda omusaya gukyaliwo omugala guliawo kati ye nenzija tumuyambe bwe nalaba okugulwa bune ntiyamu kati mba ntuka ku kafe ne chukba fena fena ne tuyala abaali awo ne tubuli omuna abu ne mibabo buli omuna abu ne bibabo nenge chiri wano buli omwadduka buddusi ngenda kunonya change eri agent bank mbanvayo nga waliwo omwami ava munda wali engineer eyafudde ng'anyimirira mubuuza engineer wasuza otya nti gyendi gyebale nti kaale obadde onnjagalamu kuba bulijjo mbadde muteerako ssente n'agamba nedda saagala nali naakamukuba bwe nti omugongo ekintu we kyabalukira era kati ye engineer yafudde bamuziise jjo. Bano okuli abuze emmotoka z'abakungu abakolera mu kifo kino abatunda empapula z'amawulire abakola ku mobile money boda boda n'abalala batenda amaanyi ga Bbomu yakirako mutenza ggulu anti ebizimbe emmotoka n'enguudo byayuguma okukakana nga bamu ku bannaabwe baluguzeemu obulamu. Fwena fwena we twali ebizimbe ne bitandika okuyiika kugamba nga tulaba nfufu yokka yali wano waali nfufu na mukka tewali kyala kyonna kyolaba nti oba olaba eggulu oba olabaani oba olabaani kubanga buli omu we yali ettaka lyagugumuka bugugumusiiti nga buli omu waali akaaga ng'ekizimbe oyinza okulonza oba kizimbe kye kigugudde oba musisi yayise kuganga tutegeera kiki kigenda mu maaso. Wabula emboozi y'abantu baneleesewo ekibuuzo ku muwendo omutuufu ogw'abantu abateeberezebwa okufiira mu bulumbaganyi buno. Kuba wano waliwo ebifo ennyama eyali wano nga balinga abagize embuzi ne batemaatebe ebifo byali wano emmotoka zina zajjula nnyama. Nange nali nalwawo okutegeera nti ndi mulamu nali ndowooza nti nfuddeye naye nga nzijjudde omusaayi gw'abantu n'ennyama. Bambulako obubambuzi nyama z'abantu. Abantu bangi basugumuka. Abantu bangi bafa. Abantu bangi bafa. Abantu abandika mu maaso abasinga baalumizibwa era nagenda ovaawo nga nanze judde ebinyamanyama by'abantu ku ngoye. Kitegeeza abantu bangi basugumuka. Abantu basugumuka era bwe mba sikulimbye bw'otunula mu nsonda mu muti ogwa waggulu awo waliwo ekinyama ekiriba oba kya ku mutwe ekyezinze bwe kiti ne kyetooloola. Eki omuti awo naye ng'abantu nawo wennyini we nkugamba nga we nnali era nawo waliwo amaliba g'abantu waliwo ennyama y'abantu. Ebifo ebisinga ebikolebwamu emirimu okuyina n'ebifo Bbomu ezaabwatukira byayonooneka omuli ebizimbe ofiisi ezikuna ebintu ebyali mu ofiisi kwosa emmotoka ne pikipiki ebyali ku kkubo okulinaana ekifo Bbomu ezaabwatukira. Akati ekibuuzo ekiriwo ani avunaanyizibwa ku kulaba ng'ebifo bino biddaabirizibwa era ani avunaanyizibwa kulaba ng'abannannyini bifo bino bayambibwa okulaba nga baddamu okukola emirimu gyabwe. Wadde buno bumenyi bw'amateeka naye oli bw'abanga akoseddwamu mu ngeri yonna ku ddembe limu bwa musemateeka asobola okuleeta omusango ku gavumenti n'asaba okuliyirirwa era kkooti bw'aba agikakasizza nti ebintu ebyayonooneka oba eddembe lyakyobolwa esobola okulagira aliyirirwe. Munnamateeka George Musisi agamba nti n'abasirikale ba poliisi abakosebwa balina eddembe okuliyirirwa ng'abantu abalala naddala singa besanga mu mbeera etabasobozesa kuddamu kukola mirimu gyabwe. N'abapoliisi abapoliisi bo ati kyanjawulo omu kuba bo baali ku mulimu tukimanyi butereevu nti baali ku mulimu ate omukozesa waabwe gavumenti so bo balina okuliyirirwa butereevu nga tebeetaagana kwekubira nduulu mu kkooti bayinza kwekubira singa ebeega nikituukiriza. Ebifo eby'enjawulo naddala amaduuka bitandise okuteekawo obumu obukebera abantu ababiyingiramu era n'abamu bagezaako okuddaabiriza ebifo byabwe byakosebwa basobole okuddamu kakkalabya emirimu gyabwe.
ku kitebe kya polisi mu Kampala basusulira ddala abantu abasanye okuyingira era talina nsonga ya simba takizibwa kuyingira wabula nga balina ensawo eziwekebwa ku mugongo tebakkirizibwa dde okusemberera omulyango era babalagira okukyuka baddeyo gye bava mu ngeri ya ssekawuka kali kakulumye bw'okalaba kaduka. Robert Nestroy Kayongo, BBC Fina, Kampala.